ko map media map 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 president live in Kasese. We are live in Kasese. Map obwe doliro dawa oina kusoka kulaba president norioka ogenda president mazomoleta president mazomoleta eno tuli kuwero kamu tetunatuka kibuga Kasese lije tulaga tuchali kakumbulira wano nga sinagena maso oba network eteredde njagala ombulire oba network eteredde maso abali ku Map Media TV oline map kabwe jumbire okuva ku Map Media TV oli ku Map Media TV rival. Mnyambe mumpeyo comment satu zoka wano nzisomenda be network oberi bulungi. Map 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 ori map media. Namukade wa muwe miaka bitano. Nayongeddeko bisatu kati ndi mu miaka bitano ndi Kasese. Nayingidde dano omukulembeze w'eggwanga His Excellency Robert Kyagulanyi eyalondebwa abantu ab'e Kasese tuzze kubabuulira tuzze kubabuusa ani yata. Netiwaka njira beekwata mu kkaawo.